Abajulizi ba Uganda bawerera ddala na mbatano banonga bali bavubuka batembula kalevu abattibwa ku biragiro bya Ssekabaka Basammulekkere Mwanga II. Bano bawalirizibwa okusuulawo eddiini yaabwe bajeegaane baddeyo ku nnono n'obuwangwa wabula ne bagaana ekintu ekyanyiize ennyo Ssekabaka Mwanga era bw'atyo n'alagira battibwe. Kino kyakolebwa olw'ensonga nti waliwo abantu bangi nnyo mu Buganda abaali batandise okuva ku nnono y'obwajjajja nga bagenda mu ddiini ey'obukristaayo ssaako n'obukatuliki ekintu Ssekabaka Mwanga ky'atayagala. Abavubuka bano abattibwa kwalika abakristaayo okuva mu Anglican Church 23 kwoteeka n'abakatuliki 22 kale olw'ekikolwa eky'obuzira abavubuka bano kye baakola namungi w'omuntu yeesomba okuva ebule n'ebweya okujja ku kiggwa ky'abajulize Namugongo okubeera nga bajaguza okufa kwabwe olw'ensonga nti baafiiririra eddiini. Kinajjukirwa nti mu nkola eno ey'eddiini ey'abagwira abawalabu be baasooka okuyingira eggwanga Uganda bano nga basiraamu mu myaka gya 1803 olwo ne bagobererwa abakristaayo Abangirikan Chachi bano bayita abaminsani ne bayingira Buganda mu mwaka gwa 1877 ne baddirirwa abakatuliki abayingirawo mu mwaka gwa 1879 era nga wana abasinga bayingirawo ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa asooka oluvannyuma lw'okuba nti yawandiika ebbaluwa ng'agiwandiikira n'abakyala wa Bungereza asindika abantu be bajje basomesa abantu be ddiini obugunjufu okusoma awamu n'okuwandiika naye obulamu nga bwe butabeerera. Ssekabaka Muteesa asooka yafa mu mwaka gwa 1889 bw'atyo n'asikirwa mutabani we Omulangira Mwanga II. Munnange eddiini empya Ssekabaka Muteesa gye yeeyitira yali tekwatagana na ddiini ya byabuwangwa olw'ensonga nti eddiini ey'ennono yasinzanga bakatonda bangi omwali Lubaale simanyi Lubaalaani simanyi Jembaani ate nga ye eddiini ey'abazungu ekkiririza mu Katonda omu kussa n'ebikolwa ebirala ebyobuwangwa ebyali tebikwatagana na ddiini eno ng'okuwasa abakazi abangi ekintu ekyaleetawo obukuubagano mu Buganda n'okwetooloola eggwanga lyonna kubanga yali etandise okusaasaana. Ssekabaka Mwanga yayagala nnyo obukristaayo bwe yali tannaba kufuuka kabaka ng'akyali Mulangira wabula oluvannyuma lw'okufuuka kabaka yagenda okulaba ng'abagoberezi kumpi bamuggwako bonna beeyuna okusoma eddiini olwo nno n'amera akasajja ku mutima era ng'alabira ddala nti abazungu bano bayingirira obwakabaka bwe ssaako enzikiriza y'ennono ekyamuleetera okubakyawa n'okutuuka okulagira abaganda bonna abaali babeegasseeko battibwe. Kabaka Mwanga eyali yasikira kitaawe mu 1889 Mwanga yayise ekiragiro eky'okutta Yusuf Lugalama Nuwa Sserwanga ne Makko Kakumba bano nga battibwa e Busega Nateete ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogwa Januari 1885 kale nga bano be bajuliza abaasookera ddala okutibwa ettemu eddala eryaddawo lyali mu bitundu by'e Busoga. Bishop Hannington bwe yattibwa ku biragiro eri ebya Ssekabaka Mwanga nga bateebereza nti ono alabika mulabe olw'ensonga nti yajjira ku luuyi bonga Buganda lwe baali bakkiriza nti luliko abalabe baabwe nga 15 November 1885 Yosefu Balikuddembe Mukasa yatemebwako omutwe awo mu bitundu by'e Nakivubo ono ye mukatuliki eyasookera ddala okuttibwa kyokka ng'ekyewuunyisa yali munywanyi nfanfe owa Ssekabaka Mwanga era nga yali muwiiwo ow'amagezi ow'oku ntikko ono ekimussa ki yavumirira ekikolwa eky'okutta Bishop Hannington nga tebamuwadde mukisa kwewozaako lwaki ajjidde mu luuyi olwo ekintu ekyanyiza Ssekabaka Mwanga n'alagira bw'ati akwatibwe naye atemweko omutwe. Wana abantu abayitirivu abaali bamaze okukyuka okulumba obukristaayo Ssekabaka Mwanga yalagira beegaane eddiini olwo nno balyoke bawunye obulamu bwabwe ekintu kye baagaana nga bagamba nti oba tufa tufe naye nga tufiiridde mu Mukama waffe Yesu Kristo oba Yezu. Ekibinja ky'abavubuka envuumuulo kyakwatibwa ne batambuzibwa okuva e Munyonyo paka Namugongo bwe babatuuseeyo ne bakuŋŋaanya enku ezaakozesebwa okubookya ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa Juni 1886 bwe batyo bonna baasibibwa ne bakuŋŋaanyizibwa wamu ne bakumwako omuliro. Omujulize yasembayo kubeera ng'attibwa agambibwa okuba nti yatemebwako omutwe ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogwa Januari 1887 Emmengo era ng'ono yali mukatuliki amanyiddwa nga Jean Marie Muzeyi. Abajuliza namba 5 be bakakasibwa okubeera nga battibwa ku biragiro bya Ssekabaka Mwanga we waunga kigambibwa nti waliwo n'abalala abattibwa naye nga 8 mu 5 be baategeerekeka amangu kale nga bwe batyo bajaguzibwa okwetooloola ensi yonna
mu mwaka gwa 1922 Papa Benedict XV yakakasa abajulizi abawerera ddala 22 ng'ab'omukisa ennyo mu kisibo kya Katonda, ekintu ekyayongera okuwa ekkanisa y'obukatuliki naddala mu Uganda enkizo. Wabula nga 18 omwezi ogwa Oktoba 1994 abajulizi bano abakatuliki baatukuzibwa Papa Paulo II, era bwe batyo ne bafuulibwa abatukuvu. Abajulizi bano abakatuliki be baddugavu abaasookera ddala okutukuzibwa, era bwe batyo ne bafuulibwa abatukuvu mu Buganda, mu ggwanga Uganda. Era y'ensonga lwaki eggwanga Buganda, eggwanga Uganda wamu ne ssemazinga wa Africa babeenyumirizaamu.